Abaganda bagamba nti buli ekiyina entandikwa wewaawo kiba n'enkomerero. Era nga bwe mbagambye nti taamu bw'ebeggwako ebintu bingi nnyo ebikyuka. Abaali babaddeko mu boarding ngaffe waliwo olunaku lwe baayitanga kirommo. Kirommo lwe lunaku lwe twakwatanga buli bye tuyina oba bye tuterekedde taamu ennamba ne tubijjayo ku olwo ne tubirya ne tubimalawo bwe biba byakulya. Bw'aba apetanga oyo nga ku olwo lwe tumugabula kubanga tuba tukikonfaminga nti taamu eba eweddeko. Kakati ne mwami Yoweri Kaguta Tibuhaburwa mpaawo kati kyakola mu kiro mmooye kiteeyoleka nti n'ekintu kyabadde akwekera ebbanga eddene mukadde nga kano Katonda takyamuganya kikweka kubanga ali mu kiro mmooye. What do I mean here? Ibrahim Nganda y'omu oboolyawo ku bantu abali ku ludda oluvuganya gavumenti abali prominent, y'omu ku bantu ababadde nga bayimirirawo naddala ku ebyo ebintu eby'enkizo mu ggwanga Uganda. Y'omu ku abo ababadde bayimirirawo mu mbeera ey'obuteetiririra nti ye muntu abeera mu parliament na confronting a government directly, not even indirectly. Olunaku olwaleero amawulire gentegeddeko agakwata ku Ibrahim Nganda ng'era bwe gwali mu mwaka gwa 2017 yayagala okuva mu kibiina ekya Forum for Democratic Change, ekino ekibiina ekyali kikulemberwa mu budde obwo omwami Dr. Kizza Besigye Kifeefe, yayagala okubeera ng'akyabulira. Wabula waliwo change oba nkyukakyuka mu party leadership, era leadership n'ekwatibwa n'eweebwa omukulu amanyikiddwa nga Amriat, era ng'ono mwaka gwa 2021 ye yali card bearer oba flag bearer wa Forum for Democratic Change. Wenjogerera bino, Ibrahim Nganda agamba ayagala kwitinga ekibiina kino kubanga yategeddeko nti Amriat ayagala kubeera ng'ekibiina akikwata akiteeke mu mikono gya mwami Yoweri Kaguta Tibuhaburwa. Nga bwe mbagambye mu ntandikwa nti tuli ku kirommo eya NRM. Kirommo ya NRM, what do I mean? Nti taamu egwako. But remember, abantu bonna abakolagana ne mwami Yoweri Kaguta Tibuhaburwa, kino njagala mu kinootinge, buli taamu yonna ebeggwako wabaawo ebikadde ebikanyugibwa, ala wabaawo ebintu ebigenda ne taamu. Do not allow to be part of the people who will go with the cabinet. Do not allow to be part of the people who will go with the NRM movement. Kati kino kyendi mu kwogerako olunaku olwaleero. Ibrahim Nganda agamba tagenda gondera yadde n'omundi n'ogumu, lwakiri okufa n'obutanyagwa ave mu kibiina kino, naye nga tatundibwa eri mwami Yoweri Kaguta Tibuhaburwa. Kakati buno obubaka njagala mbuwe eri abantu abalala bonna abali mu NRM, gego ge tuyita amaanyi g'abantu. You either make a decision okubeera nti obeera ku ludda olw'abantu oba obeere ku ludda olunyigiriza abantu aba bulijjo. Olwaleero lwe tugenda okulaba ng'era enjogera bw'egamba nti tuli balabira ku bikolwa byabwe, abantu nga Ibrahim Nganda ebigambo bye boogera naddala bwe babeera ku floor of parliament bigambo ebiraga nti balwanirira omuntu alumwa. Unluckily enough, Ibrahim Nganda tali mu NUP, naye era tekijjaawo kiri nti alumirirwa omuntu owa bulijjo ng'era omukulu Robert Kyagulanyi Bobi Wine bwe yagamba nti oyo yenna ne bw'aba tali mu party eyaffe ne bw'aba tali mu NUP naye ng'ayogera ebigambo ebifevaringa omuntu owa bulijjo ng'alumirirwa omuntu owa bulijjo, oyo nno aba munnaffe. Wabula oyo yenna ne bw'aba ng'ali mu ffe naye ng'ebigambo bye n'ebikolwa bye tebiraga nti ali mu ffe, ng'ebigambo bye n'ebikolwa bye byeyongera okukuumira ku mwami Yoweri Kaguta Tibuhaburwa, oyo taba munnaffe era tumuboolenga.
kati wano njagalo kuolera buli muntu yenna ti Ibrahim Nganda bwakwate kubo nava mu Forum for Democratic Change tumwelcoming mu NUP tumwelcoming mu kisinde kya People Power kubanga already abaddemu ali mu bigambo bibi abadde ngayogera oba oli awo ne mu bikolwa bye kakati wano gwe muna Uganda munnange ngendo kugambira nti bingi nyo dala ebikyakolebwa naye nga bwe nkugamba emirundi mingi nnyo nti kiri gye tuli okulondawo ki ekitugattako n'ekitatugattako kati kano ke kadde tumanye ebituyamba n'ebitatuyamba abantu bangi nnyo baliyagadde okubeera nga beegatta ku nkyukakyuka bayitirivu nnyo abali mu bibiina ebyenjawulo naye bali manipulated oba batekebwamu endowoozo eri ya mwami Yoweri Kaguta Tibuhaburwa nti ffe tetuwelcoming abantu balala kakati wano wenjagalira buli muntu yenna nkimanyi bulungi People Power kye kibinje kankiyite na kisinde ekiri tuwelcoming n'olwekyo tuwelcoming buli muntu ajja okutwegattako kaabanga endowooza ye n'ebikolwa bye bifaanagana n'ebyaffe bwe njogera ku Ibrahim Nganda mwenna mumumanyi gegona amawulire agaliwo olunaku olwaleero genjagaddobere ng'otegeera agakwata naddala ku kibiina kya Forum for Democratic Change Amriat ekibiina kyo ayagala kukitunda mu butongole ayagala kitunda kungulu ebeere guriini nga bw'olaba ekya Nobert Mao munda nga yero kati awo katuleme kubeera nga tufaananako DP aba Forum for Democratic Change namwe mwebereremu oba kyetaaga reshuffle better do a reshuffle mulabikenga ekibiina kyammwe namwe tekiggwaawo nga bwe mwalaba DP kubanga DP Nobert Mao ye yabatunda da era kati Nobert Mao ali mu gavumenti alina ogufo ogunene gwalimu kubanga ye minister aina ekifo already mu government ya NRM ate nga aina ekibiina ku ludda oluvuganya gavumenti kyalimu kati awo olemererwa ne weewuunya bino tuli mu biki therefore nanfundikira nja kubagamba baganda bange temuggwamu maanyi mubeere ne hope kubanga enkyukakyuka gye twagala eri kumpi eri ku mulyango ekonkona kiri gye tuli okugiggulira eyingire oba okuggalawo okuleka oluggi lwaffe nga luggale enkyukakyuka eyitewo egende tulinde emyaka egijja n'egirijja naye ng'enkyukakyuka yo we tuli kakati erengerwako eri ku mulyango ekonkona n'olwekyo ngenda kufundikirira wano programu yange yakadde kanabankumira atakumira mpeera abampeera ebirungi ebikira obugulu bw'eggongolo naye omujja kaddata abanyongererewo ebirungi lufukunya tuddiŋŋane mu vidiyo yaffe eddako mubeere bulungi mweraba.